Polisi kuti munnabyabufuzi Haji Faruk Ntege ateekateeka okwesimbawo ku kyobaka bwa Paalamenti mu Makindye West ne bannabalala bataano ng'abadde mu lukiiko Muganzi wa Zeekatwe. Tege nebando kuli kansara Ibrahim Kondo wa Kampala Central, Abdul Kalim Lukoda Mpanga Yasin, Omulangira Nakibinge George Juko, ne Ahmed Serunji batwalidwa mu kkooti e Makindye ne basimba maaso g'omulamuzi Irene Nambatia. Abasomedde omusango okujeemera ebiragiro by'omukulembeze w'eggwanga ebyobutakungaana okuziyiza okusaasaanya coronavirus. Bannamateeka ababo okubadde Ronald Kayizi ne Yusuf Nsibambi basabye omulamuzi abantu baabwe okweyimirirwa era ne baleeta abeeyimirira omulamuzi bakkiriza. Abayimbudde ku bukadde bubiri ez'obutaliiwo n'abeeyimiridde obukadde butaano nazo nga si zaabuliwo ng'asinzidde ku mbeera ya COVID-19 eri mu ggwanga ate nga n'amakomera gajjudde so ng'era ddembe lya buli muntu okweyimirirwa. Abantu twabadde tukubye olukungaana mu restaurant olukungaana olw'abantu mukaaga zekakasa nti ebyo byabufuzi bye biyingiddemu. Twagala okujja okutegeeza abantu b'e Makindye nti omubaka Ntege Faruk agenda kujja nga zekola si bigambo. Abakulembeze bavuka mu bibiina eby'enjawulo ebikuludde olw'obwa gavumenti okuli DP, JEMA, Federal Alliance, ab'ekisinde kya People Power n'ebirala bategeeza nga bwe batakkiriziganya na kyakakyuka ebyokulonda mu nteekateeka ey'okunoonyeza akalulu ku mikutu gy'ebyempuliziganya. Waliwo districts mu ggwanga muno nga Buko eyo mu sub-region ye Busoga oli bw'ateekako rediyo waati mu kifo ky'ofuna mbona eriwana emitiyana akwata ye Kenya ontegeera. Wano district ya zimu nga temuli ya the radio station nge Buvuma tulija kweta ba mukalulu kano nga we tukiriza genya twentwe wabola ku condition indala nti nga tuli kuja mukalulu kaife kalaka achi akabulido ketuja tweda gamba akaluka tuli jo kubembutu akaluka tuli jo kina amachina tukubembeere buli kimu kana akaluwa ka chifula nenge president Museveni kali kuleta uno omulamuzi byabaka tituli ija kukengiramu. Bakungana wabanda mu yiri batuziza makagomba ka Francis Zake Busobulongo Municipal y'Emitiyana basimi abatandise okutwala akakiiko ebyokulonda mu kkooti Zake n'agamba tekijja kubajja ku mulamwa yebaza bonna bamusabidde mu byayiseemu. Naye nga kati kinjagala okubategeeza nti kati wendi wano era ndi mwetegefu okukola byonna byonna ebigenda mu maaso ng'era mbeebaliza ddala nga bannayuganda bonna okutwaliza wamu.